Alright, abana ba mama amanya bampita yeko la the number one music analyst nyongero kubabuza ko nti obulamu buli butya kansubire nti buli omu ali bulungi mu kitiikye omuzeyi dunda akyalunda naffe gyali akyalunda enkuyege zikyatukubira ennulu ekitundu kyaffe ekyokutaano ku bulamu bwa Ssaalongo Ssemakula Herman Basudde twakituuma Empire Herman okufa kwa Herman Basudde n'ekitundu kino obulamu bwa Herman Basudde part 6 tukituumye biki ebyaddirira nga Herman Basudde amaze okufa wabula nga tetunnagenda wala nkujjukiza nti osobola okusubscribinga obeera omu ku basooka okumanya byonna bye tubataddeyo teweerabira okunyiga the bell notification teweerabira okusharingako ne banne ne banne ku social media platforms izo zonna WhatsApp, Twitter, Instagram ne ku Facebook amanya bampita yeekolera osobola okunkubirako ku 0701 748828 ne tweyongera okumanyamu muyimbi ki gw'oyagala tuzzeeko oyagala tukole ebyafaayo byani bya kafeero bya kasozi byonna tugenda bikola abayimbi bammwe abaakabi ŋŋenda babatuusaako be mutasobola okumanyako amanya bampita yeekolera tweyongeddeyo n'obulamu bwa Herman Basudde ekitundu ekyomukaaga kyetutuumye biki ebyaddirira nga Basudde afudde teweerabira nti Herman Basudde eyafanga ennaku z'omwezi 11 omwezi ogw'omukaaga omwaka 1997 ku ssaawa zaali 11 ez'okumakya nga busaasaana era ensi yakeerera mu kiyongobero kw'okufa kw'omuyimbi w'abangi omwagalwa w'abangi Ssemakula Herman Basudde abula nga tetunnagenda wala amawulire gano gwe gaakusangawa gw'omwana omuto obuuzaako ku taata wo bamama wo bajjajjawo baaniwo omubuuze ye gamusanga wa bampita yeekolera nga tugende mu maaso oluvannyuma lwa Herman Basudde okufa amawulire enkya ntegeeza ku makya gaatandika okusaasaanira eggwanga wabula nga buli akiwulira takikkiriza nga buli akiwulira akiwakana era nze mama wange yeekolera agamba nti yali mu katale ennateete ng'akedde kugenda kusuubulayo bintu ne wajjawo omusajja eyali avuga ekimotoka ky'amatooke kyava bagamba nti abange Herman Basudde afudde nze musanze bonna baawakana bonna bawulira nga bawulidde kipya bonna baalaba nga tekisoboka okutuusa waliwo omusajja omutabuliiki kyeyava bagamba nti abange olaba Nabbi Muhammad yafa naye ate Herman Basudde omuntu w'obuntu maama wa Herman Basudde agamba nti amawulire g'okufa kwa mutabani we gaamugwira obudde bw'okumakya maama wa Herman Basudde maama Namyalo agamba nti yali asuubira batabani be okujja ekiro wabula obudde bwatuuka kukya nga tabalabye yeebuuza kiki ekyatuuse ku mwana wa ku baana bange agamba naye ng'omuntu aliko ekyebikiro yakeera munafu nafu nnyo wabula abatudde ayera oluggya ne wajjawo pikipiki awaka eyajjira ku pikipiki eyo yali mukodomi wa Herman Basudde era bwe baamala okumwaniriza n'anyumya olulonda kambe nga bomanyi embika yedda ng'omuntu osooka mukwata bulungi sikulwa ng'omukubya pressure olwagira maama yamugamba nti owange nabadde nsuubira bakoddomi bo okujja leero ekiro naye ate tebabudde butuuse kukya nga sirina n'omu gwe ndabyeko oba abaana bange baafunidde buzibu mu kkubo wano omukulu yafuna obuvumu n'agamba maama nti munnange bakoddomi bange baagudde ku kabenje naye ye muko Herman Basudde teyasobodde kusimattuka wano maama we yakoma okutegeera ebyaddirira era agenda okuddamu okutegeera ndowooza nga bali mu nteekateeka zireeta maiti ya mutabani we omujunyi wa waka omujunyi w'ekika emboozi eno ngikola naye nange nkutteko nnyo omukyala Aisha Nakito namwandu wa Herman Basudde agamba nti nno yali waka kumakya nnyo agenda okuwulira omuntu ebweru
Ntina chitu na chito zukuka. Herman Basudde afode. Agamba yalinga alota. Cheyava agugumu komulundi gumu na furumewerunga abantu batandise okukungana. Ne bagamba Herman Basudde afode. Nachita yongira kona gamba nti yalinga mu budobo agude edalu ya fulumechi walazima abantu ne bamukwata nga mu butuufu naye ebintu utakyabitegeererako oddala olaba Basudde yaluma ffe ate omukyala owe omukulu Lord Fred Sebatta tewerabira nti ye yali chairman w'abayimbi bakadongokamu mu buddoobo yangamba nti amawulire gano gamusanga waka wabula we babika emmotoka Herman Basudde mwafiiridde yagamba oyo si Basudde kubanga emmotoka eyo yali ya bbeeyi nnyo nga tagisuubira okubeera mu bbeeyi ye wabula oluvannyuma yakakasa amawulire era nadduka misinde ye Paul Kafeero Principal Job Kafeero munywanyi w'omugenzi nfanfe gamusanga wa nze yekolera tewerabira okusubscribinga okusharinga n'okuklikinga on the bell notification obere asoka okumanya yenze yekolera the number one music analyst ndoza tuweyongereyo momukulu Paul Kafeero yali waka nga yebase kubanga yali asuze mu kivuru eggulo limu nga yakomyewo kiro nnyo alina mwannyina gwe bayita nasali agenda okuwulira ebwerwa muyita nti agenda okuwulira abantu abeeru nga beewunaganya ne nasali nti oba Paulo tumugambe naye nedda tulina mukwata mpola Paul kyava afuluma n'ababuuza mu ngambe ki nja tewali ne batandika bonna okwebuza buza Paul kyava bagamba nti nno muno mujja kumbuulira ki ekiguddewo mwannyina kyava mugamba nti munnange Herman Basudde ali mu ggwanika Paul Kafeero olw'omukwano omungi gwe yalina eri Ssemakula Herman Basudde munywanyi we enfeera bulago yawunga yakaaba era Basudde kuba yali amutwala nga taata ye mu ndongo era Paul Kafeero yeewa obutwa mbagirawo n'addusibwa mu ddwaliro ku lw'e Mulago gye yajjanjabibwa amangu n'asobola okuddamu okutereera b'abaana b'omufu amawulire g'abasangawo abaali bategeera mu buddoobo bwe nayogerako ne Serunjoji Franka Serunjoji mutabani wa Herman Basudde ne Maria Teddy yangamba nti buli weekend taata yateranga okujja okutulaba ku somero ekitovu ku Mole and Paul Primary School gye twali tusomera mu Kisulo era buli lwe yateranga kujjanga lwakutaano kawungeezi n'atujjayo n'atutwala ewaka buli wiikendi twabeera nga naye era ne ku wiikendi eyaggwa tewerabye Herman Basudde yafa lwali lwakuna wabula ku wiikendi eyaggwa eyatunona ku ssomero n'atutwala ewaka eggaba bwe twatuuka ewaka eggaba olunaku lwakya ku Sunday nagamba driver omukuba driver be akwatemu ku mmotoka ezaali ewakaawo atwala abaana babasale enviiri baali abanywa omukulu yabalaga omukwano ak'ensoso kumbe abalaga omukwano ogusembayo olwamala kawungezi yabavuga n'abazza ku ssomero Serunjoji agamba nti bo tebaalyanga kawunga ka ssomero kubanga taata buli yabavuganga n'abazza ku ssomero nga avuga direct n'agenda e Bubondo n'abatemera amatooke nga ayina enkolagana ye ey'enjawulo ne metroni ku baana be ng'era muwaayo kasente ak'ensuusooba wabula agamba nti bo okufa kwa taata waabwe engeri gye baali abatoototo kubanga mu buddoobo Serunjoji yalina emyaka 9 ejoka agamba nti baabayita wabula nga metroli wabwe akaaba ne babakunganya abaana babasudde ne babagamba nti taata wamwe afode byebigambo byebimu ne nakitende Olivia Basudde byangambye
omukulu Mulindwa Mwonge yali akola ku radio y'obujjajja Kyabasa mu Buddowo. Mulindwa Mwonge webake mirembe, yabunyisa nnyo amawulire g'okufa kwa Herman Basudde eri abantu. Yakuba nnyo ennyimba z'omugenzi wabula Uganda kwolwo yakungubaga. Uganda yalinga erimu ekiyongobero, Uganda yali teteredde ngero kiraba n'omusana gwakabya njawulo olw'omuzira w'abangi, omwagalo w'abangi Ssemakula Herman Basudde gwe batalwaza okufa ekibwatukira wabulokera obukezi ku makya nga babagamba nti yafudde. Mukwano gwange omu owesaidi z'emukono eyo bamuyita Simati Mugenyi yangamba ye nga ye yakera kugenda ku ssomero, wabula we bagenda ku ssomero baba bakayingira mu bibiina ne baddamu ne bakuba akadenga headmaster atuuse, kyeyava bagamba nti mugende eka mugambe bazadde bammwe nti Herman Basudde afudde era okusoma kwa kuddamu ku mande. Yenze yekolera tugende mu maaso. Omukulu Eddie Sansa Kanso, nkutumirako ogambo tya muganda wange, ono ye number one fan wa Herman Basudde. Nali manyi njagala nnyo Basudde nenneesanga ng'ono yali ansinga okumwagala. Agamba nti ye okufa kwa Basudde yali yeebase engeri gye yavuganga sahala ekireze ebirime, agenda okuzuukuka ku makya asanga amawulire ageefaananyirizaako gatyo. Mwannyina ye yasooka omukonkona nti wayi Basudde afudde, kyeyava mugamba genda obike nnyoko, nga ye akimanyi nti Basudde tasobola kufa. Omanyi bw'oba n'omuntu gw'oyagala ennyo oba okimanyi tasobola kufa. Wabula agamba nti yasalawo avuga agende mu katawuni abuuze ogubadde, wabula yasanga bamugamba nti musajjawo afudde. Era agamba nti emmotoka yagirekawo newaka yazzayo obigere. Amawulire g'okufa kwa Herman Basudde mwannyina mukwano gwe mfanfe mfira bulago Immaculate Mirembe Nabiryo naye omugenzi kati gamusanga London Basudde gyeyali amusindise okukuba ekyeyo, era ye teyasobola okuziika ku muganda we, wabula oluvannyuma yakuba akayimba akagamba nti oh mukulu wange Basudde wannikomyewo okuba ebidongo bino. Abasinga nkakasa mukamanyidde eddala bulungi. Kakadi tuzeeyo ku mukolo Herman Basudde, amawulire gamaze okusaasaanira ensi. Wabula ye Herman Basudde nga yakakutuka, poliisi yaggyawo omulambo n'egutwala mu ddwaliro ekkulu ekitovu. Oluvannyuma gye baguggya ne baguleeta mu kisaawe kya Masaka Liberation Ground, abantu gye bagukubirako eriiso evvannyuma. Wabula nga buli muntu atunula ku mulambo gwa Herman Basudde akaaba bukaabi. Abantu baakaaba, abantu baayazirana, abakazi n'abasajja, ensi yonna yakaabira Basudde. Abantu bonna okukkiriza nti Basudde afudde nga bamaze kutunula ku ssanduuko ye, era ne katabani ke Kaserunjo Gye Frank kati omusajja omukulu nina ekifaananyi, ndowooza mwenna mwakirabako oba nja kibalagako mu following ku Facebook page yange gye bayita Yekolya Music Analyst, ngenda kiteekayo nga kakuba eriiso evvannyuma ku keesi ya taata wako. Biki ebyaddirira? Amanya bampita Yekolya the number one music analyst in Uganda. Njagala tusisinkane mu kitundu kyaffe eky'omusanvu kye tugenda okutuuma okuziika kwa Herman Basudde. Yenze yekolya, teweerabira okusubscribinga, teweerabira okclicking on the bell notification, teweerabira okusharinga ku social media platforms zozonna, teweerabira okusharinga ku WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram na buli wamu kalinki kano katambuze ne banno babeere ekitundu ku byafaayo bino. Amannya bampita yekolya, teweerabira yenze number one music analyst in Uganda, nina experience ya 17.